Kakali no munange kye kikesezo olunaku olwaleero Speke Apartments balwe leasinze footage eyabuli kimu ngabe kyali. Era ndo zale kisogenda kuteekayo footage oyo ngabwe munnyonnyola. Naye ng'okusinziira ku gomu nkubo oba okusinziira ku video eno ngabwe erabika. Wasoboka okubanga kituufu Don Zella yabbibwa. Wakisoboka okubanga kituufu abantu bano beekobaana. Kakati n'okusinziira ku video biri bitya. Scene 1 dayozayo bigasoko zeema biga. Scene 1. Scene what batulaga suspect oba atebereza okubanga ye yabba ebintu ya Don Zella nga ja erawo wajja rumu yesongeddwamu ye rumu ya Don Zella suspect bwatuka ku rumu eyo yadda ne chali wawo nga woyinza okulaba ne bagenda maso kwera nga tebaina embozi gye banyumya jota inje tan nategera ali banyumya bichi ku rumu ya Don Zella banyumya ebanga lyoyinza okuloza nti pamvu ko era oluvannyuma lw'okunyumya embozi ya bino binabe banyumizaawo baisibula rasta nayingira oba ntegeera yayingira rumu ya Don Zella enkeera oba yakire ku lunaku lwe rumunya kwa deti ekyali ya 24 Don Zella ne badebe bali ku rumu ye awabweru nga bwoyinza okubanga okya Don Zella zaakuwali emabega nkulage Don Zella wali emabega ali ne babadebe sokozeyo ku sini tu nga bwoyinza okulaba Don Zella yali mu ekivili ekyeru yoli kati ono omulala ali yambadde ka jacket ka leather sister wa Don Zella amanyiddwa nga Shanita kati bano baana bamala bayingira rumu ne babadde bwabwe. Sini eyokusatu era still bakuga Don Zella suspect Shanita and Don Zella chi manager gathering outside. Kati ya waliwo Shanita, waliwo Don Zella ne manager we. Kati ne ba suspect ne bagenda babasanga wawu wabweru ku sini eyokusatu ekiro kyekimu nga boyinza okulaba awo. Kakati no munnanga okusinziira ku kamera ku sini eyokuna batuga Shanita Don Zella's sister lives with suspect to his room. Okusidayose ayo kemega soko zeyo kemega mabega. Soko deko kemega soko deko mabega. Kakati oluvanyuma lw'emboozi nga bakyali bamaze okwebuzaako mu scene 3 awo suspect muganda wa Don Zella. Kirabikanga muganda wa Don Zella Shanita ono gwe suspect atebereza okubanga ye yabba. Aine emboozi ya nyuma nnyo. Kati oluvanyuma lw'emboozi okunyumya nnyo wabweru. Namugamba naye emboozi nje tunyumiriza wabweru. Watu tugenda kone nyuma ya tunyumizayo kuki ku mboozi abamu gye bakoza ne bagikoza. Kati no kakana Shanita ndoozi omulaba nga ajja n'olulenzi. Shanita engeri gy'ajjamu n'olulenzi olwo engeri gy'awetawetamu engalo. Tetumanyi bali agenda mulaba ga firimu. Wale wale agenda kuzanya game ninga Shanita omulaba engeri gy'ayingiramu. Rumu ya yo suspect agambibwa nti yakola kiyabba. Okusinziira ku kamera Shanita yamala mu rumu eyo essaawa 7:20 like rumu yagifuluma ku saawa 4 ez'okumakya waba asobola banyumya mboozi kikaaki omulaba engeri gy'afulumayo naye Katonda yatukweka ebintu afuluma nga we yagenze buyo munnange Shanita afuluma ewa suspect agambibwa nti yakola kiyabba era Shanita munnange yave wa suspect naddayo mu rumu ya sister we Don Zella. Kakati bagamba suspect yafuluma okuva mu rumu ye najja nayingira mu rumu ya Don Zella. Shanita gyava okuyingira kati ya osoko opozinge kaawo kati yawe ekibo ebibuuzo bwe bitandika okujjira Shanita okugenda mu rumu ya suspect yali agenze ku diru ki bamukwano bali balina emboozi zaabwe endala ze bali bagenze okunyumyamu nga suspect yakozesa muganda wa Don Zella okugula favor ya Don Zella oba baali beemanyi kubanga okusinziira ku CCTV kamera footage yotulina eraga nti n'omwana muwala yagenda mu rumu y'omusajja n'amala essaawa 7 bye baakola tetuyinza obutakutukwatako nnyo naye nga yamalayo wabula oluvannyuma lw'omuwala okufuluma rumu ne gaa yajja amugoberera n'ayingira mu rumu ya Don Zella genda maaso ne video kakati munange gayo ngawo mulabo yayambadde awekedde akasawo omulaba ndowooza agenda maaso kubira nga atajja bwatu yayingira rumu omulaba bwatu n'ayingira ne gayimu ne baali babiri ne munne najja ngaakola ki amugoberera kacakacakacakacakaca yajja n'alingiza amala okukakasa nti nakubye kasimu awo bikoze bitya bakatapata ne yeesogga rumu nga bagenda okubanga bakulaga mu vidiyo eyo najja n'agyesogga. Kati munange wamala okujesogga yamala n'afumira n'amala n'akola ki n'akomawo n'ayingira nga bw'amagamaga nga bw'oyinza okuba nga olaba munnange bw'amagamaga wakitayingira ayingira tunasula ku ekyo kimu n'ayingira sin eddako
Sin etwaga suspecting afuma room ya Don Zella ngalina ebintu yaine ensawo bwatu yatike ensawo ngabo inzo kubanga omulengera bwatyo nagenda omulaba bwatu nagenda nafuluma one yasose yo naye nafuluma kati bwatudde mu footage oli ona asembye yo kufuluma ye yatwala sister wa Don Zella Shanita yamutwala ekiro kiramba kati Shanita ya ino tubulire ekiro kyo basula bakola ki kakati ndozo omulaba ngono alina baga najja mu elevator na omulaba ndozo najja na yingira elevator uno actually si oli asosa si ye ndozo omulaba najja na yingira elevator n'ebintu making sure ndozo to battery ya omulaba tumanyiza kumanya kati ndozo abuno bo attendants bo mu apartments ndozo yinga boyinza okubanga obulaba na yingira kati baddamu okumutulaga ngo omwoli owaki yabadde alina ebintu omulaba oli nga wuuno ajja akwata yakwata mukono gumu yakwata saidi zeno nga oyinza okumulengera wuuli ate ne batulengeza n'omulala naye omuntu n'omulala naye ogenda mulengera naye agenda kuvaayo awo wuuli omulengera oli mu black wuuli ndozali yalinya na boda nga omulengera wuuyo owookubiri kakati eyo video summarizing a story yonna nga bwe yali ngobayinza okujjukira abanafu aba Speke Apartments bavudde mabega kaawo ne beekubira endulu ekakana nga bawandiise omukuku w'ebbaluwa eri gavumenti ya America nga bategeeza mbu yandibanga Don Zella yeetaba n'abantu bano era nga n'omusango mulala gwe bategeeza gavumenti ya America nti Don Zella yandibanga atambuza ebicupuli so sofayo video efulumiziddwa naye nga erimu ebibuuzo by'oyinza okubanga weebuuza ekisooka Shanita muganda wa Don Zella okugenda okuyingira luumu ya basuspects abagambibwa okubanga be babba Don Zella yali agenze kunonayo ki kuba luumu yalimu abasajja babiri singa yalimu omusajja omu wandigambye nti baali mweradde naye luumu yalimu abasajja babiri naye tekigaana kubanga luumu zaalimu nnyingi naye tulaba omuwala ayingidde luumu oluvannyuma lw'emboozi gye baaliko akawungeezi so kati tugenda kumanya ebisingawo batubuulire kiki ekiddako ne Don Zella nga y'omuntu kiki agenda maaso kubira nga ati azaako awo nga tuvuddewo ku Friday one of the media personalities omu abaana abakula ennyo ku speed ennyo